Otionzira mu nato kukwaniriza ku BBS Terefaina mawulire gambuuze g'oli mu kulaba ekitundu kino ekyokubiri tugenda kutandika n'endowooza yo ku mulamwa gwe twatadde ku Facebook Sacco ne ku X era omulamwa gwa leero gutambulira ku kisiibo kya Ramadan Sacco ne Eid al-Fitr. Tukubuuza olunaku olw'enkya kwe kusaala Eid al-Fitr era ntukubuuza oba kaki bw'olina eri abasiibi era oteeseteese kugijaguza otya. Tutandikire ku mukutu gwa Facebook. Yes, tutandikire ku mukutu gwa Facebook ono ekiweewa Haman agamba mbayozaayoza bannaffe nti mukulike ekisiibo mpozi ne mbasaba musigale nga mweyisanga bwe mubadde mu kisiibo. Idi nze ngenda kugijaguza ne famire yange wano ekibaale mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Kkooki mu Rakai District. Kale batulabire nnyo bannaffe abawangalira ate obuuyi obwo. Ssaabagwanya Ismail naye ava ku mukutu ogwa Facebook agamba obubaka bwange bwe nnina njagaliza ab'enju yange bonna. Mukyala wange Nakato Nur, maama Aisha Najuma, baganda bange bonna mbagaliza Idi ennungi wamu n'abasiraamu bonna mu ggwanga wangale nnyo maasomooji. Isma batulabire nnyo ab'omu nju yo. Yaba eddoboozi lye Naguru agamba mwebale okutuwa omukisa guno bannange. Nze nga Yaba Shabil kansala ngenda ku saala wano e Naguru Main Mosque swala eyo swala ya kusaalibwa ku saawa bbiri ez'okumakya era mbatuuseeko ettu erya Idi okulya n'okunywa mbaagaliza Idi ennungi ng'abe ab'e Naguru mwenna abasiraamu gye bali nabo n'abaweereza bonna aba BBS Terefaina eyaffe alina wako atalina. Yaba ojja kutereza mnewe bali nyo kutesa Yaba ndogobere Terefaina. Ato mkuto gwa X tutanikide kumukulu Bangazi Andrew agamba balime kuchusa mumpisa zebaba debe isamo mu Ramadan. Happy Idi. We bali nyo mkulu kutesa bwotyo. Kamu kama Sudais ne ava ku mukutu guno gwa X yateeseza bwati. Nkulisa abasiraamu bannaaye mwebali kwewaayo ne tusiiba Ramadan naye tuleme kutta kisiibo kyaffe ku nkomerero. But anyways, happy Idi Mubarak. Webali nnyo Sudais. Luwero's finest ku Twitter akozesa Id Balu agamba Mungu akkirize okwerekereza konna wamu n'eswala ezisaaliddwa. Empisa ezibaddewo mu kisiibo zireme kukomaawo wabula bazinyweze mpaka nsuubira okujaguza wamu ne bannange wano ku ttendekero ly'abasawo lya International Paramedical Institute Maya. Batulabire nnyo abasawo bwe muli okuddemu ery'okusoma obusawo. Mwenna bateeseza ku mikutu gyaffe okuli Facebook Sacco ne ku X mwebali nnyo endowooza zammwe nnyingi nnyo mukyateekako. Musigale nga mukyateekako naye olwakaddekiriza kino ky'ekitundu kikomi wano.